are my seniors. Osiwe Nansana Gganda hada mchimulingali wa muno mkwanaganya wa polisi. No muntu wabulijo mchitundwe cha asimwe Geoffrey. Baisa olukiiko olwa mangu okulabanga bamala obumenyi bw'amateeka obweyongedde. Nsuubira emisomo gino we ginaagenda maaso regularly. Chidia kubela chiyambe chitundu kushuka. Olvanyu abatuuze batandise okuuza abasirikale. Ebibuzo mulina okubakwatira ng'obwe mage. Ntibakebera batya okukola. Agenda okukola kubakola kwanja. Waliwo akola ekiro mu night shift. Waliwo akola kumati yakedde okukola nanyuka. Waliwo akola ku saawa zonna. We najjira mu Kampala buno aido yali ekwatibwa misana. Naye nnaku zino. Mbona ye kilo bakwata aido katisitegeera aido we kilo o aido lingotia aki abami basenga petuli bakuba abami basenga akole nisa kiranyu kasawa anganya naye nga abadde ye mipira agaba mbara mpira kuma osawa musambu mpaka munza mukola mukuru afanda simwe ategezeza abantu nga polisi bwerino okubakuuma naye nga nabo tebafuddeyo kunyweza byakwerinda byabwe asomeseza abantu naddala abafumbo engeri gye balina okweyisa maka gaabwe okumalawo obutabanguko bw'omaka Bukedde ofumbyeyo emyezi egi omwami bw'agenda ku mulimo ng'osiba omufaliso osiba TV osiba wufa Nama sepiti agenda okudda ng'ennyumba eringa muzikiti. Kino constitution ekirambika etya. Abaana abakyala mubalekedde abaami mugamba bwe buvunaanyizibwa bwabwe okulabirira ki abaana. Constitution egamba ki. Bunaabanga buvunaanyizibwa bw'abazadde ababiri okuza okulera n'okusomesa omwana afuuke omutuuze w'eggwanga lino omulungi. Osikimuli asabye abantu okwatagana ne baliraanwa baabwe kubanga be badduukiriza abasooka bwe baba bafunye obuzibu. Ate waliwo ebikomera ebimu by'oyitako n'ogamba awantu awo tewatera kubaawo kino naye lwaki IGP atugamba vigilance okubeera nti obeera Obera mukanya obera awadde ekyokulabira ko kyali omwogezi wa polisi mu ggwanga Andrew Felix Kaweesa yakwibwa amasase mu kifo omwali abantu emisana ttuko twakyogeradda nti abantu abatambulira ku boda naye ng'olaba ayambadde ekintu kikomendi emundu eno ebera short naye omuntu ogikweka alina okubanga ki ayambala ekintu kiwanvuku kubadde twagala ekifudde ku muganda waffe Kaweesa kiigiriza aba security awala mwe preventing take away security niwankubadde oli muntu wa ntikko nekeza akukulaba nti Tumia bantu bo family yo isiyo ne nakuwadde abubatusa yakusakide guli lino ku Lugendereddwamu TV.